Baniriza mwena batwega seko mkaongezi kuruwa liru wanuwafe mu Uganda obudde buwongedde era nga benji bita ambude na dala okuva mu sabiti jetubade mu Uganda lori ayo mu weekend then ate nokutu kila dalo na kuruwa liru banji bibaitamu bichari bianaku nabafunye sanyu banji balifunye wetuo gile la mumaonga agasingo unji abamu kubanda fewabwe buwakachia abalala buwongedde ngera wentiro kubate geza ntikuli omu wali walabida o mwezi nenjuba iranga mkowe liyedi mwede weli tiyo mwenamba aniliza benga manti musibye mutia mwasuze mutia namwe buhunge debutia mwenamba anilizo kubanti mtuwe gase kuru alero kutie msiga no mazima iramu program eno kawanda mulilo ya kuwa ataka kati ya abantu jivaita Africa special bulichimu wetu chitunulida mkowe liyacho ngatitueta agaya doa kwe kilida nyamu nedda chikentono ensonga zura lero zetugenda okwogerako zezo kakati ezitandise okubya abantu endubaali era buli omuntu atandika okubanga atambula yeyogeza yekka ngaali kemmandwa mukalnet global services nga tetunaba kugenda wala nnyo bakutegeeza nti bakutuusako ekitundu kino kisookera nga bagamba nti gwe munnayuganda yeetaaga okufuna emirimu naddala ng'oli mu ggwanga erya United Arab Emirates genda obeegatteko bwali ku Sheikh Ziyad bakuwa emirimu egyokkola ate era mu nkola yemu ne bannaffe aba Three Ways Property Consultants abakola ku ky'okutunda okugula n'okubiriza gwe munnansi okumanya obusenze bwe buyimiridde ku ttaka kuba ensonga z'ettaka zifuukidde ddala ekizibu ssaako n'okwongera okwetegereza ngeri ki gy'oyinza okumanyamu ettaka lyo we liyita ate era nga nawe osobola okufuuka landlord mu ngeri yonna gw'alina ebirooto eby'okwagala okufuuka landlord balina enteekateeka empya eriwo etegeeza nti bw'obanga ogenze n'ogula plot zaabwe bakuwayo entandikwa ya busawo bwa seminti butaano kuwotandikira awo nno omusingi oba otandise okugusitula oba okusimba obulungi ne plani y'ennyumba yo bw'oyagala ogikuba bakusalirako ebitundu 5 ku 10 ssaako nawe ayagala okupunta ettaka lyo ebitundu 5 ku 10 babisazeeko beyune balirungu jjawo ku Kamanya Road bwe tuva awaawo ne twolekera bulungi nnyo ku bigenda maaso nga buli kimu bwe kitambula olwaleero tugenda kutunuulira obubbi bw'ettaka mu Uganda ne kliki y'abakyasinze okubba ettaka mu Uganda era nga center stage yaffe egenda kuba etunuulidde ebitongole bino wammanga sabiti ewedde twagenze okuwulira mu njogera y'omukulembeze w'eggwanga ng'ategeezezza akakiiko ke bwe babadde batudde mu lukiiko lwabo olwo oba olwa SEC Central Executive Committee eramula ekibiina ekya National Resistance Movement Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'ategeeza banne nga bwe babadde batuddemu awo nga banywa mu kacyayi bateesa engeri gye bayinza okukomya mu Uganda n'abalagira nti kakati essira lyonna balyolekeza okulwanyisa ekitongole ki Buganda Land Board ekyateekebwawo Buganda Kingdom okulaba nga kikuuma n'okuddukanya enkozesa y'ettaka mu bwakabaka bwa Buganda. Bano nno entabwe kwesinze okuviira ddala kwe kulaba nti balina olukwe olw'okwagala okuggyawo enkola eya Mayiro Land basobole okubanga ettaka lye babbye lyonna ku bantu basobole oddiligolayizi nga lifuuke nti baalitwala mu mateeka. Jjukira abasinga obungi bakimanyi nti endagaano zaabwe zisemberedde okuggwako. Abamu ku bo beegabira ebyapa ebya freehold ebiraga nti ettaka eryo teririiko ko mu basirialiizi. Kakati bw'ovaawo ne bamanya nti singa Mayiro Land eno esigala ng'ekyali mu biwandiiko ne mu ssemateeka egenda kubajjako ettaka lino mu butongole ng'endagaano zino ziweddeko. Kubanga jjukira endagaano ya lwenda gye baakola between Bungereza and Buganda Kingdom balyoke batwala ettaka mayiro 9 esemberedde okuggwako eyinza okuba tekyaweza na myaka 20 egisemberedde okugibeera nga bagimalako. Naye olwaleero luno abakulu bano beefunyiridde kale ekyo tusooke tukiteeka awo. Njagala tutunuleko ne mbitongole ebikyasinze okuvaako okubba ettaka eringi ennyo era nga bye biyambye ennyo bamafiya bano okusobola okuba oba abanyazi bano because even the word mafia is a little bit lighter ku kintu kye bali mu kkola. Mujja kunsonyiwamuko eddoboozi lyange lyafuddemu oluvannyuma lw'okuba nti nalumbiddwamu kiyegu kintawaanya naye bwe tuba tugenda mu maaso ofiisi ya DPP yeyomuwabi wa gavumenti saako ne akakiiko k'ebyettaka aka Land Commission tekako mu gavumenti eya wakati saako akakiiko ka poliisi ak'ettaka kuno nno kwogenda okugatta n'ennyumba y'omukulembeze w'eggwanga eya State House bano be bakyasinze okuyamba ekinene ennyo
nga jenkomeza mukubetaka yadenga bataddewo ba minister abagezaako okulaga nti bakola nnyo mu maaso g'abantu okubalaga nti babalwanirira kutaka naye nabo bwogenda okubeebuuzaako bakugamba nti bwobaofu butula omubbi ogenda okwekanga ng'asibidde mu nyumba ya president ogenda okwekanga ng'omuntu amuyamba okubetaka ava mu ofiisi ya DPP kuba be bakozesa okutta emisango okola okusiba ku bantu ebisango sango ne batuuka ne batwala ettaka ly'abantu mu bungi bw'ogattako ne bano balijesitula be baateekawo abakola ku by'okukola ku ttaka ku madisitulikiti ag'enjawulo balina okubeera mu ofiisi okuva mande ndowooza paka okutuuka olwokutaano naye ekyewuunyisa nti abakulu bano balabikayo nnaku za balirirwe oluyinza okubalabayo olwokubiri mande n'otabalabayo ne bajja olwokuna ate babeerawo ssaawa era za munyoto kyentegeeza nti ntono nnyo batuuse ssaawa 8 ssaawa 9 bakulaga bafuluma bayingidde mukaaga 8 bagenda ku lanchi tebadda kakati abantu ne bakonkomalira ku district yoko ku ofiisi z'ebyettaka okwagala okukaaba obukaabi naye ng'ettaka lye bali mu byeko oluusi ayagala kuteeka kaviyeti ku kyapa kye ayagala kumanya ttaka lye bwe liyimiridde ayagala kulaba bya kyapa kye naye ne bimutwalira omwaka n'ebisiibo ng'ali mu bantu abafaanana bwe bati then our center stage olunaku olwaleero sijja kulandaganyo olwedde nina obujulizi obuliko nina omusajja omu gwe babbyeko square miles 3 namba ez'ettaka era ng'amanyi amannya ge ye Charles Lwanga Masengere ono n'emboozi ye tuzze tuguluba n'omusajja amutwalidde ettaka lye gwe bayita Moses Kalangwa omwaka oguwedde nalina okufulumya emboozi eno naye we nali nkolera bwe baategeera nti nno nfunye ebikwata Kalangwa nti alina ettaka ly'abantu lyabbye n'asengula ebyalo by'abantu amayumba 400 n'onti abantu 400 but amaka 400 ag'omu byalo nga bw'ogamanyi baabasengula bonna ku ttaka lya square mile 3 ne balitwala abakulu abo we nali nkolera beekobaana ne Kalangwa kuba yali andeetedde ne sente n'enzigoba emiliyoni ze zaali 12 I remember very well sawa zaali 11 mwezi okumakyawo yankubirira nti ampe sente ezo bwe nagoba sente ekyewuunyisa abakulu baalya sente kuba kuliko omukubbo amugulira n'ebyuma ebya leediyo bye nga kati ye yinginiya mu kampu yabadde yinginiya era mu kitongole ekyo we mbadde nkola yamugulira ebyuma bya leediyo nantegeeza oli kirayanti wange gw'oli mu kumalako emirembe era ekyaddirira ngenda okuddayo okutuula ku kompyuta we nali ntuula ng'ebifaananyi bye twakutte n'obujulizi bwonna ng'abasajja babusanguddemu tekyatuyisa bulungi ne tusirika era okukakana twavaayo naye olwaleero nga tuli mu kwegazaanya wano we tukkiririza nti tulina kwogera ebyo ebituli ku mitwe gyaffe bino olwaleero ndowooza lwe nsazeewo mbyogere bangi abasinga obungi tebamanyi lwaki I terminated my contract with that TV station kwe nali nkolera program gano mazima naye nkwe n'obulyake byalimu bingi nnyo era n'ensalawo kye kyanzigyayo n'abantu abali specific olunaku we luli kyanabo ndibababuulira olwaleero katutunuulire ensonga z'Amasengere muwulirize era mutegeere bulungi wa Uganda wetuuse n'ensonga z'obubbi bw'ettaka katufune Masengere tumuwulire nkwaniriza olwaleero baatwala ttaka lyo mu bbanga ki sabuubuuze ku batulaba tugende maaso abatulaba n'abatuwuliriza mwenna mbalamusizza nnyo ettaka lye baatwala lyenkana ekiteyazi 642 zisikwa mayiro nga zaakola mayiro 3 ettaka eryo yali ya mukadde wange omugenzi Yozefati Kasozi Lubega yalinako faamu eryayitibwa Ndija Lusobyo Mix Farm era yali registered mu 1976 kati yafa mu 1986 ne musikira era bwe namusikira ne ngenda mu maaso n'okulaba nga nziwukanya emirimu gye mu mwaka gwa 1998 ku faamu awo waliwo anko wange yali ayitibwa Kasozi Antonio yajja n'atuukirwa abalaalo
okwali omwaitu wakabagambe ne group bajira mu group ya tunga munana na bapangisa ko kulumbya kende banga lya mwaka gumu neze sategeze bwako na basanga busanzi ngamaze kwa ki okubawa okubapangisa ko nako ni nagando omona akate okulundira ko ebanga byagwako ningine ne bagamba tutongera kuzanya gano ya mpya nimbaga muve ko ttaka nimbone ki wandike kibagandi bave ko ttaka yenge ndoko mu kampala okuddayo ngabangamba banzigude ko musango okutisa tisabalalo okubata ne sitegira bulungi ne muzikadde wango ya bapangi sange ndoko tuka ngabangamba twamukutte ku kuvene kampala nenza yongera tuka dalanga bamukutte nange ne bankwata ne muto wange Francis Lwega yatugula ko emisango yo kutisa tisabalalo otwala mu koti emitiyana kumusango gwo kutisa tisabalalo ujuzi lebo wa musango ogwo ne kutuka mu ruling unako kwagenda lwagenda kusaba musango batwegeza ndi file ya fair yavuddewo baji tutoa state ya tode tugenda kudenga isongo mwezi atukubira ndi file yakomiyo omusango wacho usemu nalisho musango wo kubise mu ndo atubba mufaliso yero tegeza ndi musango twaziza munene nyogwa ndago mategudu koti yetegulira watu wala kubina kubisa tunkaga mutane biseriyo zibali bakora ki basi abantu kubisanga eje minene twayambwa file ne tambula paka yaje wa DPP najisoma no kwegenda nabya danti wali wolo bali akora ki agenda maso agenda maso natuga tugenda maso no tugenda maso no musango wali mukoto ogwo kutisa tisa balalo ne tugusinga ile ne twa gusinga basaje era balemera kutaka paka nasaba ba wabiro musango ogwa trespass kutakali yange nengutekeka mubiri mugumu nengutekeka mu koti emitiana yani nguwangula ne kutaka nemba gobako mwaka gwanko mebire mugumu biri mugumu nemba gobako kutako ne bajulira mu high court bo bakabagabe ne group ye nenga mukubasinga omulamuzi ensonga ze singa bagambe kabagabe kabagambe Godfrey oyo agent wa Kalangwa Moses mukozi wa Kalangwa koyinzo mulabango omuntu bwati nenga mabegeriyo ki abantu ababiyota kabani babegebaya abantu ki abani na bamanyo na birawunga kisikize mukozesa oyita vaya bera mukateni niwe juu ya mu high court e Kampala nogwete wo muramuzi wa mita oguli mchalo oguli kati imbandi ya tu musango wudi wa mukoti kuje anko enaje anategeza waya asaje abantu nzinte bagale musango muramuzi agenda gusala iyo yabasabye miliyoni ya 5 namugade kisoboka nitegeza roya wange bali amutaza doki akirapa nemutegeza waya amure game pulide muramuzi agenda kusaba musango enche negoli yawe yanagati ya tekisoboka tekisoboka kati zirenze linga bakangende nakawa ndabida bachi kitufu ndo kutuka yoda sanga ndo mu zogu ya salo musango ngali mu ye ne kiraka ne roya we roya mitabogere nyinyiye mu koti nemba roya wani roya wakabagambe bali mitabogere ngo limu bantu basali mu koti ndabo yemera kubwe nsala mulamuzi ne muganya nyabonze we kiti wanze mu nze kompleti musango ngo yero ya katachimanyi ko nange ne kimunyisa nnyo ne mugamba densaba ompe ensala ndabenga ngendo kujuya mu koto vwa pi nina malo mwaka mulamba nga siwe dwa nsala bajiremera ati ni mu koto vwa pi nemba yimu no musango nga loya wa kabaga ya mita nsimye sio bise bya umu nako kumula bade mulamuzi mu supreme court nga awakanya okujulira ho kwange nako twagwezo mwaka mulamba TMC. Wewawo, uchali mulabi bulungi nnyo kuba nti ekyatwe kumideko mu kitundu kino ekyokubiri ekitandise. Era nga nkugamba nti bannaffe abampombo African Restaurant okusinziira e Deira mu Dubai, bakugamba nti bali awo ku Montreal Hotel okuliraana akatale aka Naif ssaako ne poliisi ku geeti yaawe ey'okuna. Bw'oba otuuseewo awo osobola okugenda bulungi nnyo ne bakubudaabuda ekikwatagana n'emmere yaffe eya Kina Uganda bagirina weri tomoni. Teggwawo. We wantu woka wogenda okulya emmere nawe owulirenga ofunye ekyo ky'obadde weetaaga ekijja mu nsimbizo. Era mu nkola y'emu bannayuganda bannaffe abali awo mwenna abandi badde nga mukyayagala okukuŋŋaana mubadde nga mukubaganya ku birowoozo na biki musobola okusisinkana ekifo kyabwe kigazi bulungi nnyo. Mr. Hassan the Rocks nkutumiddeko era weebale kuba nti okumyekumye bannayuganda bannaffe bulungi nnyo ne babeera nga weebali.
Mama wange mkwano gwange nnyo Hadija Nasiwa namulabyewo oko naye yajjawo oko. N'abalala bangi bangambye nti batuuseewo. Katufune ekitundu kino ekyokubiri naye nga tetunnagenda maaso era nkutegeeza nti osobola okugonjoola enkaayana zonna eziri ku ttaka lyo era osobola okugonjoola emivuyo gyonna egiri ku ttaka lyo n'omanya ettaka lyo bwe liyimiridde bw'osobola oddikuumamu ebiwandiiko byalyo ssaako n'okumanya kiki ky'olina okukolera ku ttaka lyo awamu n'okugonjoola enkaayana ezandibadde mu bizinensi yo weeyune bannaffe aba blueprint bannaffe aba blue hidden concept weebali bulungi nnyo bajja kubanga bakuyambako okukola ku nsonga eyo ate era ndoza kyekyo katufune ekitundu ekyokubiri tweyongereyo lamba mpaka nagusinga mulimuzi n'agamba nti ebbanga lyali teriyise kubanga saawe bwaki saawe bwansala ne proceeding zonna saa zirina kani sinza kujulira nga sinaki kati ne banzikiriza okujulira mu court of appeal omusango ne guwulirwa nga kooti yali ekulirwa mukyala byamugisha omugenzi n'abalamuzi abalala babiri balina ku records mu court of appeal omusango ne gunsinga naye nga bagwesigamizza nti oli ayina ekyapa kabagambe ne group ye balina ekyapa nga bakijjawa ebyo kooti newakwadde ekooti newakwadde mu records zonna zonna eza kooti tewali kabagambe yaleeta ekyapa kooti yategeeza nti alina ekyapa tine ettaka eryamuweebwa Land Commission ettaka eryo kuba yali yakaya nti ayinako Land Commission emuwako hectares bibiri n'azifunia ekyapa kyebatuuma plot 37 block 489 kuba ettaka eryaffe lyali plot 28 block 489 nga liko hectares 602 kati ye namuwako hectares bibiri zafunako ki ekyapa nga bajuliriza nti Land Commission yamuwa offer ya hectares bibiri enaku z'omwezi munana Septemba 1996 n'asasula n'alisasulira nga 15 Septemba 1996 kitwazi oluvannyuma nga Land Commission emuwanga ttaka n'enaku ezayogerwako zaali za Sunday kati mu kusala omusango ogwo bangamba nsasula ne costs zasende meka court of appeal twagenda okutakisinga mu koti registrar court bali amuita wekitibwa kisawuzi ne bagamba nsasula obukadde kula butawo ne mutawo 93 era ne bankwata naye nga mu koti wakalangwa yakola ki yankwata nga kwatira ki yankwata kuba yankwata n'antwala mu kooti ya kisawuzi kisawuzi ne muganda kalangwa kisawuzi ne muganda kalangwa simumanyira simulaba nkwata sowoza ako naye yeyo yantegeeza butegeeza nti wakutwala eruzira bw'olimanya akubanja olivaayo ne ntwalibwa eruzira namala okusasula obukadde 15.93 okuvaayo nga nsasula eruzira nga nsasula nga nsasula looya wa kalangwa ayitibwa muziransa kuba necheki nagikola mumanya ge olugoma kaki oyo yali 2011 October ekyaliwo nga ennaku z'omwezi zaali nga 11-12 awo kuba eruzira namala ennaku 6 kuba kalangwa yali asasudde sente eza upkeep nga ndi okumalayo emyezi 6 eruzira kati nsasula sente ezo ate bwe namala okusasula sente ezo nantekako omusango omulala nti nabba nateekako omusango omulala ogw'okubba enkoko n'ensawo z'amanda 10 enkoko meka enkoko baagamba enkoko 7 n'ensawo z'amanda 10 ne gomesi kuba emisawo gyali ebiri era mba nakaveruza nga maze okusasula sente ezo miliyoni 15 miliyoni 16 kati nenfuna omwami wali amuyita Kagolo yali akolako supa ono omugenzi Kagolo kati nazula oluvanyuma nti Kalangwa yagenda mu bamasimu nafunayo print out y'amasimu abantu byokola ki benjogera nabo batira okunkubira n'abasuubiza omuntu byokubira nga omuntu omu nga muganjamukuba obukadde butaano
Sengo otu sama sengo wakula chi? Wali. Wali. Ebya ntegeze bo mwami yomu bamita waswa Richard mukwan waswa aliya webuloba. Mm. Yanga ntwo wali umusaje nga kugabya ko sende nyingi bakugwa ko bukadde butano wacha simu tojijjako. Waswa? Waswa. Nga naye wa maulire. Ah Yesu wa maulire mukwanu gwange. Mm. Eh. Ye mujiasi. Mm. Kuba naye bamukubira ko kubanga naye yali musimize nto kuba elimu. Mm. Kati mbanchi ali onchaloze chokola ngana wakanzi ruseyo mukono gwango yasu kagolo Richard omugenzi na nkubira nganti masengere kagolo Robert yali kwa kusupwa na nkubira nganti masengere utuwa ko tie bizubi no sirika busisi bana bantu no bani kamuchi mu mawulire ni tuza gumira chinto bako batetaka nimugati nkolenti asebo nganti yeja nko supa tusidawe engeri chinyo yetu kitambuza sama nyabuzibu kirimu ngaenda ko super nga mutegeze byaliwo nga batusengudde nabantu bange nga tiatu gende ko olwe kyalo kyali ka bantu bamekape basengula abantu bona kuba yali balanti yali LC number itaka ino limu LC 2 ekitundu kimu kirimu LC ya katulgo ekya kyali LC NCira nga nze chairman wa utakeryo chairman we kyalo chairman LC 1 ne stamp ye kyalo nga nkola ki nga njirina abantu bona wa mu ba kusengula ne stamp yo ne stamp yange njirina kwa kuchalo basengwa twasa ko muntu no mu kwali kuwera kama ka bina mu kinana homesteads ninga 180 homesteads amaka agatege no ngago mu kibuga amaka go mu kyalage sudde ngategera agaye sudde nti wali wagundi wali wagundi wagundi ye wewe nabo bali yali byalonga bina kuko kasaji katugo nsira nemiti jalo sobyo nibona bona abantu obukalango yabasengula ninga no webo mubuza ekigezo cha kodi kwa senguli abantu abo tachirina ero site kuri muntu nomu tugene masoro Richard Kagolo Robert Kagolo akuyita Robert Kagolo wampita nangama nti super eno radio super tegenda wala nnyo tugende ku CBS naye mukwano gwa ngamita waswa Richard akora ku CBS egende wala tija tuyamba na bimuyikiddemu sama nyabuzibu kirimu nga mvuga umurukaye lacho gamba tu wamanya buzibu bukirimo kandi ruvu nyuma nakomekeza ngo bwo katabugende rakatunda yakola ki yantasa butaso butafa kuona ku ruyantu wala ni twa waswali cha dina muita na interviewing ana na mbuza nimenyo bino byakola ki bo byali kati ona ku nemvayo za na kuzo mwezi abiri mu mukaga abiri mu mukaga October 2011 ndina kamara kuvawa Eruzira sasude 10 zone 5 sasude 15 mtu wa 9 umaze sasula kati ya na mara kuzesa sula au kubali ikigendo cha chali ndio bante ka munda baje kusoka kumenya mayumba gaba ndio kasuka chi ngato cha ndio nokunyaga ebyangu kubange byangu binaba kachi babitwala banyaga ke bintu ebigatta obukadde 5 mu nkaga mu 8 byali bichebi ebintu ebyange ebyabwa sto kwaliko sto waza kasori waliko tractor waliko emotoke zijja kasori mu nnimiro tipa waliko amaka gange waliko amaka ga tata wange waliko acres 80 gamu ogumuga akuze nga buli acres solo kuvamu obukadde mukaga naye no kasori mu store wa ensa olusanvu TMC nga tukyagenda maaso n'ekitundu kino ekyokusatu njagala okubategeeza nti embeera eri mu ggwanga yeeyo nga bw'eyimiridde bw'olaba ebintu bino naye njagala okubuulira nti bw'obiwulira ku masengere n'engeri gye bamukuttemu na biki byonna bwe bitambula manya nti naawe nkya bisobola okutuukako so ebintu bino bye tukola nsaba bibawe ekyokuyiga n'ekyokulabirako twala eno nga example then omanye na kiki kyolina okukola katugenda n'ekitundu kino ekyokusatu maaso era nga nkugamba nti gwe munnaffe eyamenyeka oba abadde awulira obulumi magumba weyune naalongo omuyunzi wa magumba asangibwa egaba okumpi ne poliisi mu maaso ga poliisi awo era nga bakola ku ky'okuyunga buli ndwadde yonna ekwatagana n'amagumba basobole okugikolako bulungi weewaawo katudde n'ekitundu kino ekyokusatu tugende nakyo bulungi mukama agira abatukuumira naye nawo kasooli omukulu n'agenda n'akoolwa nga nyimira ku eka 10
ebyo na kalangu alete ente naziteeka mu mukusengula ekyewunyisa nti ejogoyo neri likolwa DPC omwami abaine enoka yali DPC omubende kati ya DPC waluwa mu kiseera kino walero baba dala DPC Masaka ne bamujje na mutwala wa aluwa ara DC bamwita buliku baliku ni yaliwo diso yaliwo kati nova nti tona jokola ki jolopa jolopa olwozi okoze interview ne CBS bwezija ne ko interview ne CBS ningenda kuna ko lwali mu mukaga kati enkyoso ali kya yankubira nti interview eliyo ebyabuzimu ebitavudde bulungi komosa wanga emuchundu ya kawungezi tujitere tubitereze ebintu byo tusobye bifumya ku mwuye gesa wesatu tuwanika basajja wano bunyazi wawo wachi obwetaka kati nagenda mu moroka yange Land Cruiser nga nzeyo ku CBS ne mukodobo wange kibirige yali avuga kibirige enule wano mwami mvuka mwami omita katende yali aduse mu kyaleyo nga dukide nga mazo basengula batungira ku CBS ko nadayo sade na kagona dayo nzeka kugwa kagogwa wawede wali wakuntu waleri kati olwo muvuka omulenzi bali amwita musite Kevin mumanyi mumanyi yakolako naye yakolako naye kati Kevin wena tu kodane yanju akali kanywe nyomwe akali kanywe nyomwe na kanne yanju ya anko nkujukira anko chali si wakola ndata wange musite ngamuka nika nena sikajuka bunya bukanga batata wako ni mutegera mugaye musite tukalika naye kati ako kali waso Richard yali mukama wako kubanga yakatuma airtime ngene bayaga okola chi okubira okubira ikadaje ukamirana akola interview oluva nyuma nabako byakubira nga maze kufuna airtime nga wekali nga munyonyola nti abanyonyola nti ono masengeri wona ze wano nemuloke wano muchi munda era yongo bategeza nti okujja ko nga nze mutadde taso okola chi kuva no mumwangu we tumalize omulimu kati ebyo nawo omwana akola chi abiwulira kati yete taita manyo wa wabusubuzo bagwachi bagwachi kati yavuka ne bajja ku mulako na linji parking kwa yabaraje na linji parking nasumula ke misumali gisibachi omupira ogumu nasumula ko na titado ayaka ko na timu sikusumula ba kutomi kutule bakazani bajja kutuka na ayaka ko na timu kati ruvo nyuma bya madiza nga bali mazo mulimu gwa bunza ba mutegeza na naye tunakota gani ncha kikali kati mba mfuluma nindo kuye mulako yakola chi eyuga eyuga tenga mazino kugula ogeti kati driver ne mugamba mwana uri kibirige yali avuga ndi bamaye kufuruma parking emotoka muri kino mpuye atambira kubyo obakikiyo mwo mpuye muri muka kandi demo kisere cyo uri omurenzi oyo Kevin yali yankubira ku simu naye nari njogera ko ngankubira okundegereza ndabura tofuruma gate wali wakoze iki abakuteze abakuteze nga suspect inze iki wewe uri mukama wa so yachadinga aina bategeza kimuroka iyi efuruma ni atudde mabega mutogoma mabega masenge watu pe kati twa furuma baruguya gate aongo lika poster umone wa imi yakwati akibye ku mpira maso gabulange maso gabulange ku guru gate yoro ka poster wenyini wabali wono ne kabaka njagala umwana aba akire ufa ku mpira aba nateziliko akire okudda ku steering okudda ku ruji ngamuro batwe twetu dwa basajja bali muenda kuri ka police bana abaine mundu uniform zineza za madowa do aziyeza kachi nga kuliko ne kalangwa kalangwa yinyini nyini yaliko kalangwa naso kagulo jiwo maso nga siliwo najja nagwe mabega nabagama handicap uyu mumuteke kempingu nga no mugogo okunsi bagukute bwati naso kabandi ka kempingu ne nwana tuli munzikiza ruzalizi weze sawa bi ne chindu weze chiro tuli munzikiza kokube nduru oli basembeze motoka bansuto banteke muchi mubutu imoka ili maika Neyo kubendulu banange munyambe kalango yanzi baketaka ampamba banange munyambe munyambe kati nemfuba nenwana mukono kumuga kutadde kempingu nenwana kuvuta kuteka kunenwana nemba sika nemba teka mugeti ya bulange emurokezero nize siba nezive nezikwa chi nize siba kati waliwo mwami wali amita muleme nga akolya okubulanga mawo mumanyi iro luvanyuma namutu wali nakwa musango nakwa statement ku police odi Kampala nira no musango nawabira kalangwa nutu wakati tegwa kwachi tegwa tambula fairo yabulira ku Kampala Metropolitan ku CPS fairo yabulira kati omwami byali akwata inakwata kalango yeta manyi aine mmuno kalango naje pistol
nakuba masasa na mu bank elimu ndi akwata muloka yangenda bwe nijasa kati uyu mwami muleme na ata kati yao no mvuko oli Kevin bwe uri amasasi nina dukanga va munda najja ku gate ya kubana mulaba emoka jibaji wagenda okunteka mu butu ababoda boda bawo bajasa ndabiru wa mne duka nebatu mu muloka endera kubanga chintu chatwa dakika ngabi mu 5 nga maku gesi bi eliyo ne eliyo wero mwami bamuita uma yavuga robedi muruge mwa yemuruke ri emide bweti robedi zitwa twakira tango kunta mweza twakira za nemuge ruge mwa kalango ya mpambe kalango ya nzise nika unatwa ne chakola chi chakola paka bwaite muruke endala ne bante kamu ninga banku yo kubye nyuko babansota kalango ya nsota soto obusaji kata nzite simanyi nakumanya bantu abutemu bwabo kalango kati ya unaduka nakwata ngako ori mfudu wao ne bante kamu ka bavuga paka kuchi ku CPS bado ku na ina sende zange baziba ebiwandike byali mu moto kabyo nabyo nabali babitwala karango yabitwala kati ku CPS ndo banyingiza munda tubayingiza mu bitabo ngabandika mu kaduko ku machia sawa 10 zaina ku zamweza bali mu musanvu ku machia sawa 12 masengere cyari siwanga ibampitayo ibandika ke mpingu ibandika mu maika driver no musikali omu no mura musikali bamwita kasuri ina ono lebo iliko kasuri nga yakula bwati kiralo nibaganda gawanti yingire moto katobuza ne bamvuga paka mubende utuke mubende basokeza ku police ya mubende CPS ya mubende nonga ku statement inti nasuze ku CPS kwa watu bangi bali mazo kwachi okwa mauli inti nasuze mo ani gazetted sales kwa mwa ku statement inti nasuze ku CPS ebantu wa mukoti mubende bansomye musango okubbe koko nembuzi okunemira kakadde koti yali koti ya mchala Sivya Nabagala kati nefu na banemira ne banemira mba mfuluma ne bademo ne bankwata ne banzayo mukoti ne bansomye musango mulagu akubba Gomez bansomye nakulerumu musawa yemu kati bansomye musango okubba Gomez nga ne bambuza abanemia ne mbaleta omulamuzi nayimiza ekooti omulamuzi Sylvia Nabagala nayimiza ekooti nagatudde mu Chambers kati nitugenda mu Chambers omulamuzi otadde mu Chambers nasooka gaba twabere ebweru nangamba ne bwe nakutta tujja kutwa Kampala nga tebakusse kkiriza ogendeka weri mu prison olamu bwa obuli seefu ngaoli mu prison okusinga ngaokola ki ngaoli bweru kati ekooti nayita abantu ne bayingira kooti ne damu neyakola ki netuula kati sayina kyakukola kwa ya ganti wali bakwemira abakwemira tayina biwaliko bitufu nenga agendera kukiri kyagambye yange nagendera kukira nganti olambo buli sefu ngo yudawa nenga mukisere kyo mfuka musayi kubanga bansamba samba ngo yombu wange ndi mumbera mbi nyunyunyu karango yansamba samba nyu ile sendi natuko sase nyinga nga mvudeyo banza njabira Kampala International Hospital jibanyi zi njabira nese zange nako nebali wanzina zoneze duwayo ezago obujenje bwenafuna nobuki No bulumi no bulumi bwenafuna obukosefu kubanga nebo yogenda mu baluwa mu report mu kitabo kyabayingizamu abasibe ekyeka weli bateka muntu omuntu ono aleteddwa ono nayenga ali bade tochadi avamu no musayi muki mu busajji mu ebiri mu kitabo report yabagikola eyo namara yo XB unakubali wa kaungezi mu prison nagera nga amasengere kiyo ina wano namugaze mukujya kafaiso nanga ndi tona ucyacyo na ifunengo izo ne bintu byo bintu byo nandika mu kamuro ka kamaika na kwaza sawa zazi woze 10 n'ishitundu zogu natwa mu koti watu kwa mu koti yo mlamo zisivya nabagala nanta yagenda okunta ngenda okufuma kalango wali kati ne yaga abasikala bali oba nkuwa ne bakwatu bwe sengeje nimbo nyewe nyemu nokwatu oso utakwa ki obutankwata ngolo chichenyo chafa okukwata bwa kusiba bwa kutwala kugamba abasajja bano balina enkola bajabamu ettaka wali ettaka teri munakwa battaka ettaka libi wabantu balina ki abalina obuyinza balina sente balina obuyinza ne muntu kuba bulawo muntu yasokota DPC naita patro mukaga okubaawo nga akola ki akukwata bamenya mbaga abantu polisi nga weri kati ogenda kudukira wani ireng kuganya nti kalango yaliwo kati bano bagana okunkwata duka ku police
mwendi polisi ya okumpi na ita basirikali kati ya omisere echo nefuna ka boda boda nenzuka nenzuka nekweka ko mu mwendo omo kati mbancha wenne kwese patu ya polisi na ita oneteka road block mu Kiganda ninga eyi mukukwa tanze kwe muloka za nitambuja mweza baganda ange bali bazimanyira bibanyamba kuva muchi okuva munda kati ne tupangisa ka pipi chao nze nakavuga ne french court ne element road block neso okachi zita ojizita ko zonna nenduke mitiana nenzira e Kampala nenne kweka kati atenga mutereza nti olo mukhoti nani sikaza yo musango ogu ogwacho ogokubba ki ejijjo kubba gomesi ne nkoko nani okudemu naku 10 meka nani atenga olo kalangwa ne mprison yajja yo kwa ina ina bloko ba mita ibanda baje ne kuprison inga nsaba yo kringa baga nti olo ato musango muwela ogwansinga ogwo high court bamanje bokade munana kati ngate kizibu kye nandi wenza mukoti olumanya naku 10 nyabajja kunkwata yo kana panga sanga lawyer na agenda ne brozo musaweza gandi ndi mulwadde ne serezo ku yanga kubuli bagenda mukodi nkose mitwa la 5 bisere ebi ne bagenda mitwa emirundi ejiwele 13 paka lwe nonyo bukadde munana zibali bagenda zemmanji weza chi eza court nazo ne nsaswa mu rumi zolo kufuna edembe kwa chi eitambula ne nsaswa bukadde munana kosi za court nzigata kuzi bukadde 15 mwento wa 9 mwesa ne nsaswa kudaye emubende mu court omusawo ne nguuliza kubana tambu yo mwaka mulamba nete yimuntu yajja kumpa kochi ujuri zinda mubirachi gomesi gomesi kiriba na abantu abenkoko bowa balaba teri muntu misawo jona tinda bajugo babo gobinga teri yakozesha ze kwa ko buchi bujuzi niyo muntu go kwa tide company mulo kanoji kuba masasi no wezo musango omwaka katone yakozeshi akwade ko bujuzi kiriba na abantu obuzi takabali ba mumbera wetu yonti bakunafuya bamanya to inaka nuka kuwa sente bamuro kabajocha zimuro kabarango yanyu kire muro ka musanvu zirusha nasanyawo nezifuka ki evu nezifuka evu ninde libazite matema musukuru apa uno soko muro kazange ezimu kuzo zezino bazite ze musukuru bazite se kumuro kati nenga ekintu kye kyo kubettaka abantu bakitunuyanga ekyango nenga sichi sichangu sichangu kintu kigazi nnyo nnyo ateka kirimo okusaba abantu bagwanga ki limu limu